Trendy TV. Yeah. Don Zella Kitalo Maziga Meerere. Ateye speaker wa parliament Jacob Olanya adusidwa mdwaliro. Embera yeyongedde okuba embi. Big Eye abaja haspi abamunazizza obucupa. Welabireko. Mbaniriza nnyo yonna kye musinziira okulaba Trend TV era nga mbabuusaako bamikwano nti muli mutya. Yes, mukola kyamaanyi mwe bafaani baffe abalungi abatwekuumiddeko era nga oba tonna subscribinga nja kusaba ogende maaso osubscribinge onyigire ne kadaako ka notification bell ate olwo tubeere nga tutambulira wamu. Wabula olunaku olwaleero tutandikidde mu ggwanga lya Jamaica nga celebrating omuyimbi Bob Marley. Na singa abadde mulamu yandibadde aweza emyaka 77. Birthday ye yabadde olunaku lwaggulo naye nga bamucelebrating ze paka olunaku olwaleero. Ono yali blessing mu ggwanga actually mu nsi yonna olw'ennyimba ze eza reggae era nga ddala asaana okubeera ate nga ajjukirwa. Aye mwana muwala omuyimbi Magla the Raga Muffin Girl ono yazadde baby girl banange Mukama yamukubyeko sukaali naye nga mu kunyumya olugendo lw'okubeera nti atazaala bebe ono tebimubeeredde byangu oluvannyuma lw'okubeera nti munange omwana yamuzadde nga heartbeat erilo nnyo ate nga n'olubuto lwabadde luweddemu amazzi by the time we yazaalidde. Bw'oba alyozaddeko oyinza okubeera ate ng'otegeera embeera eyo naye mu byonna n'abeera ate nga yeba Mukama okubeera ate nga yamusobozesezza okukubawo baby girl. Yes, congratulations Magla the Raga Muffin Girl, keep winning era nga Mukama ayongere okubeera ate nga akukuuma. Yes, ate nga tugenze mu maaso ye mwana mulenzi Butcherman ono yagenze mu maaso n'ategeeza nti aba NRM bwe bamugaana okussa projects ze mu nkola ono agenda kuddayo ewa mukwano gwe Bobby Wine ate yagambye kati yakwogera jabyogera lunwe kubanga bo abaana ba ghetto bakooye okulinda. Naye nno tetumanyi oba ne gyalaga banaamukkirizaayo oluvannyuma lw'okubeera ng'ate yakola obuvuyo tetumanyi naye katukusabire Butcherman ife we tuli okubeera ate nga tubibatuusaako byonna. Naye ate ye baby girl fiye banange love is in the air jukira tuli mu mwezi gwa Valentine's onagenze mu maaso ate n'afulumya akayimba k'omukwano. Banange kankabalekere ate tubeere nga tweyongerayo. Yes, ate we tuvako ewaffe ye mwana muwala Evelyn Lagu naye akomyewo ku scene. Banange Evelyn alabika bulungi. Evelyn anyirira. Hey, mwebale nnyo mwenna abaateeka omukono okubeera ate nga Evelyn Lagu ateleera. Mawulire agava eyo malungi gasanyu era nga katweyongera ate okumusabira Mukama abeere nga amukuuma. Ate ye mwana muwala Evelyn Namulondo yavuddeyo n'ategeeza nti ye byonna ebimukwatako Rema Namakula yabimanyi. Bw'oba oli eyo ng'oyagala okutegeera manya Evelyn biki, Evelyn biki, Rema is the answer bwe yategeezezza nti kubanga ye tamanyi kintu kyonna kyonna kimukwatako kyatabuulira Rema. Amubuulira ebyawa, eby'omwami, ebya relationship, kwegamba byonna Rema yabimanyi. Yagenze mu maaso n'agattako nti munnange n'ekiraamo kye bw'aba ng'afudde byonna Rema Namakula yajja kuba ate nga abibatuusaako. Kwegamba bano ababiri bali inseparable. Naye katubasabire Mukama ataabeere ng'akuuma omukwano gwabwe. Ate bwe tweyongerayo ssanyu jereere oluvannyuma lwa President Museveni okubeera ate nga yaguddewo ababooda bannange ku mulundi guli kafyu baamuta naye ababooda bo tebaabata naye ate yavuddeyo n'ategeeza nti nammwe mbalese mutambuze emirimu gyammwe bulungi era nga kati omuntu osobola okutambula essaawa zonna ababooda booda webali bajja kubeera ate nga batutambuza.
Yes, baby vude, elude yo. Na yeye omuyimbi big eye, the star boss. Banangi bimubiji de. Hey. Anti yaba wagizi ba mugobye ku stage no buchupa. Bananga ba wagizi bakambwe. Na ite tumanyi embere no vena komadi. Ba mukubyo buchupa. Ne ba mugamba fete twagala kula bako. Ono yaba da performinga. Ya kushoye ku Galaxy Festival. Ne ba mugobele kakana. Te yamaliriza yo munange kuyimba. Ono nabira tenga duka ku stage. Na yaba nange embere no. Kugoba abantu ku stage n'obuchupa tugenda kujikolera tutya tugenda jikola tutya osobola ogenda maso noteeka yo comment yo atoro ne tubeeranga tutambulira wamu jesate ye mwana mlenzi Robinson agava ewuwe si malungi nyo oluvanyuma lw'okubeera atenga firako mama Robinson muyimbi wa gospel eranga ono munange yafiridwa ku mama we eranga Levickson na ya vudeyo na belanga a commenting gamba kanange a Robinson siye yeka afiridwa na ye nafi ngaba yimbi ba gospel tufiridwa nyo tabade mama wa Robinson yeka wabula nafi abade mama wafi era tatuma nyinge jetugenda kuitamu mokasira kano na ye nafi katuwa savide banange bulumi buwelele woku vira ko mama na ye katusave mukama abira tenga abayisa mukasera kano atera no moyo gw'omugenzi mukama aguwumuze milimbi wabula ate nga tweyongeddeyo mu maaso ag'omubiri gwe yaliko minister wa Human Rights Commission Father Lukodo gwatuseda mu ggwanga era nga guno agwajjidde ku nnyonyi ya Turkish Airlines okuva mu ggwanga lya Switzerland yasenteekateeka z'okuziika zonna tujja kuba tuzibatuusako wano ku Trend TV agwetoseguka ate ye speaker Jacob Olanya bamuddusizza mu ddwaliro lya Washington mu America okubeera ate nga afuna obujjanjabi obusingako waawo kigambibwa mbu ntali mu mbeera nnungi byebyo ebivudde side eyo ku nsonga eyo era tujja kuba tubibatuusaako naye ng'ate ssanyu jjeleele ewa mwana muwala momo 19 oluvannyuma rubber fans be okubeera ate nga bamukubako surprise party bano nga bategeezezza nti munnange mu byonna by'oyitamu fe tuli wamu nawe guma tukwagaliza birungi byerere kapachako ne mabiranga te baka mukuma mko atatayete yakomyawo na agenda ku social media page na teka yo nakamba panange neva za mukama rokumpa team enunji enyo wetyo ya sabi ebyo ebifudde ewamona muwala te momo 19 na yengate ewa mwana muwala donsela go Maziga Meerere biwowe nako jerere oluvanyuma te rokubanga afirwako bawe James ononga yabadde tata wabana be agenze maso nategeza nti munange James okufa yabadde ali mu surgery mu ddwaliro era Araba Hospital mu Abu Dhabi ononga babadde bali mu kumukolako na yeye yabadde bamukolako munange nafuna heart attack ono atenga teyasobodde kusimatuka na yinga nakujerere Maziga Meerere agamba nti tamanyi munange we bagenda kuba atenga bayita mu kaseera akazibu bwe kati n'abaana be era agenze maaso n'ategeeza nti munange woba oyagala okubaweerezayo any condolences aliseko enamba ku page ye eya Facebook osobola okuyita yate nobeera ng'obakubagiza mu ngeri eyo naye nga katwongere naffe okuba ate nga tukusabira Donsela mukama akugumye ne famire musobole okuyita mu kaseera kano akazibu yes n'omwoyo gw'omugenzi mukama aguwumuze mirembe naye nga kwe mukwano gwange akyekumiddeko ku Trend TV tukola kyamaanyi nnyo era nga nkukakasa nti sitoseguka wabula gwabadde tanna subscribing agenda maaso osubscribing onyige ne notification bell eyo osobola n'ogenda maaso n'okomentinga olwo tujja kuba ate tusobola okutambulira wamu naye nga mwebale nnyo mwebalire ddala yasa that is it for now mukama abatukuumire
Trendy TV. Yeah.